Waliwo abantu abamu nga mu butuufu obwongo bwabwe bwetaaga okuba nga bunoonyerezebwako. Kubanga njagala nkubuulire nti nze omulimu ogulimu risk mba sigusobola, naddala omulimu ogulimu okuba nga bakusiba sinakindi okuba nga batwaliramu obulamu bwo. Nze ogwo omulimu sisobola kubanga nguyingira. Gwe n'obeerawo n'okimanya nti abadde mukama eyali mukamaawo abadde mukomera ebbanga lye oba emyezi egiwerako, but still najja n'akusomeramu mwogwo omulimu n'osigala n'ogamba nti ŋŋenda gukola come rain come shine, ŋŋenda kuba nga nkola omulimu ogwo. Bannanga abantu abamu tuvaawo ne twevuma Katonda n'ogamba nti nze kale Katonda namukola ki, oba n'otandika okuba ng'osaba nti Katonda mpaayo second chance, Katonda wompe eno chance, sigenda kuba nga ngizannyisa. Naye nga ggwe kennyini obadde olaba bannammwe bangi abafudde olwagye emirimu gye mulimu. Mwana muwala Whitney yafa, tetukomyeko Hope afudde, but still otulaga omulimu ogw'oyagala okuba ng'oguyingira. Ne weebuuza omulimu guno ofunyeemu kaki? Mubadde mukimanyi nti sente etamenya oba sente etali yakutuuyanira tolina kintu ky'amakulu ky'osobola kuba ng'ozikolamu? Kubanga njagala nkubuulire nti omuntu waakuwa emitwalo 10 n'akugamba nti munnange akakasente osobola okunoonyaamu akalimu n'otandika okuba ng'okola, ŋŋenda kugamba nti omuntu omukujjukujju akugamba nti ŋŋenda kukutetenkanya mbeere nga ntandika okuba nga nkola ntya? Naye oli ne waakuwa miliyoni 10 ne waakuwa miliyoni 2 nakugamba nti genda onoonye omulimu nga gw'amanyiira zizo kuba ng'ozeebakira nga makanika. Muganda wange ne bakuwa akawumbi kalamba tolina kyamakulu ky'osobola kuba ng'okakolamu. Ate remember nti sente zino ze bakola ziba za leero oba baba bazirya buli olw'ensonga aba akimanyi nti n'enkya agenda kuba ng'afuna ogw'omulimu n'atamanya nti bannanga obulamu kintu kikulu. Ŋŋenda kugamba gwali eyo obulamu bwo buwe respect. Fine, oyinza okugamba nti kasita n'enkya nja kugenda ndabe client ampe miliyoni 3 ampe miliyoni 2, naye ng'obadde okimanyi nti ezo sente tolina ky'ozikolamu kubanga okusinziira ba Ruth ne Angela sente ze baali bafuna essaawa eno nga tebayinaawo kantu konna. Era nga naawe Suzi otugamba nti ogw'omulimu okyayagala okuba ng'ogubeeramu. Bannange funa akantu akatono naye nga ka mirembe. Abantu ensangi zino ekibaleeteddwa okuba nga bafuna obuzibu kuyaayaanira bintu bingi. Kubanga ky'otunuulira mwana muwala Whitney, singa ebyo ebintu yali yabyesonyiwa essaawa eno yandibadde tali magombe, yandibadde tali eyo gy'atagenda kuba ng'odda. Bannange funa akasente kaakatono nga ka mirembe. Nze ŋŋenda kukugamba nti okufuna sente ennyingi ezigenda okummalako emirembe mbeere nga ŋŋenda kutambulira ku dduka abasirikale oba ate kati ani gwe basse. Ŋŋenda kugamba nti nze oba nsiikamu muwogo, neŋŋamba nti kansiike muwogo kankeere nsiike essumbuusa zange ssaawa 8 mbeere nga nnyinyusa enzira ewaka zaani okubeera ku bunkenke zaani okunyoola emmotoka. Naye ng'okimanyi bulungi nti otambulira mu risiki ojja sindika omwana w'abandi eyo muzira ogeza omusindika client amutte oba omuwala oyo abbe client anyiiga agambe nti kambeere nga mmusaanyaawo, omusango gugenda kubeera ku ggwe. Ekyo eky'abantu abamu bakyerabira okwagala ebintu ebingi. Ŋŋenda kugamba nti ebiseera ebisinga kutuleetedde obuzibu naye abantu ebyo ebintu tebabimanyi lwa nsonga baagala nnyo okufuna. Essaawa eno otunuulira Ruth eyandibadde agamba naye bannange kenfulumye ekkomera oba kanziruke mbeere nga neekweka ne baana abanzigye mu kkomera baleme kubanga banzirukamu neme kudda mu gino emirimu kubanga temuliimu kalungi konna ke tugifunyeemu. Just obulamu bwaffe kutambulira ku risiki naye olubadde okuva mu kkomera weyatandikira wagenda okubanga ate weyakoma wagenda okubanga atandikira ebintu era ebiteeka obulamu bwe mu matigga. Bannange lwaki temukkuta? Lwaki muyaayaanira ebingi nga oba ogenda nga oba n'oba ofudde tebagenda kuba nga bakuziika ne ssente? Ssente ogenda kuzireka ku nsi nga w'olaba Hope we baamuziika nga n'omutwalo gwe emitwalo 2 $2 gye yali abbye ku client ne batamuziika najo.
Banange lwaki oba tofuna akantu akatono? Muganda wange leka kuyayanira kintu kingi. Kiyayanire nga gwe kennyini gwakyekolera nga otandikidde from zero n'ogenda ng'okula mpola mpola. Naye onoogamba nti k'oyaayaane oyagala ebintu ebyamangu, ngenda kugamba nti obulamu bwo obuteeka mu matega. Abantu bangi be tulaba abali mu Illuminati oba abagenda okubanga bafuna obugagga ne babasaddaako abaana baabwe, bazadde baabwe, abantu osuubidde nti omuntu oyo ssente ezo aba agenda kuzeeyagaliramu. Ekyo tebakikulimba. Ssente aba tasobola kubanga azeeyagaliramu kubanga ziba zimumalako emirembe, togenda kwebaka, emisaayi giba gikululumira. Kati lwaki oba otuuka ku that extent? Banange eri akatono, nze ngenda bagamba nti kandi akatono, naye nga sigenda kuyingirira misaayi gy'abantu gigenda kubanga ginkukulumira, gingambe nti wanzita kubanga oyagala kola, yimuka ogenda okole. Lwaki tutuuka mu eyo embeera? Nga mbanjulira aba trust events, oyina birthday, olina okwanjula, olina embaga, weekwate aba trust events ku bbeeyi ya nseko buseko. Oyagala boogezibwa ku mikolo? Bannange buli kintu kyonna kye weetaaga, decoration omulungi, gwe kasita osasula ssente, ebisigadde ng'obibalekera. Munna Uganda nkwanjulira trust events. Gabano nno be bakafuluma okutegeka emikolo egya buli ngeri. Olina mbaga, kivulu, corporate event, graduation parties, mweleso, obo mukoro gwonna gubakwase bagufuro gw'ebyamagero, bagufuro gw'ekijukizo. Trust events batimba omukoro ne bagwambaza. Oyagala boogezibwa ku mikoro, video coverage n'ebifaananyi eby'omulembe, balina obutebe, emmeza, ebimuli ebya class, na byonna biweetaaze ku mukoro gwo okugufuura ogw'enjawulo, ogw'omuwendo, mu bwangu ate mu bwesimbu. Trust events basangibwa Kyanja ku ssimu 0784 31 35. Kale nnongo oyagala omukolo gwo gwakayakane, kwatagana ne Trust Events anti beebeesigwa. Tuvuddeyo mu Trust Events, muganda wange beekwate ku bbeeyi ya nseko buseko. Ngenda kugamba nti akasente ke bakolera kasente katono nnyo, gwe just okuba bukubi ku namba z'essimu ezo ezibadde ku screen, ate munnange ne basobola okuba nga bakukwasaganyiza omukolo gwo. N'ogamba nti bannange guno omukolo gwe mbaddeko gwa pulezidenti, guno omukolo gwe mbaddeko gwa Queen w'e Bungereza. Ekyo ky'emikolo twebakimala. Era gwayagala omukolo omulungi, ngenda kugamba nti beekwate. Naye ng'eyo tuvuddeyo, tuzze ew'omukulu Kimera. Ngenda kubuuza omulabi wange ali eyo. Osuubidde nti singa Kimera ssente ze abadde azijja mu makubo amatuufu, obanga ssente ze azijja mu bizinensi nga yatandika from scratch, n'agamba nti kantandike n'akasente kange oba mbadde nsitula migugu ne ŋŋenda nga ngaggawala mpola, osuubidde omuntu aba atobye mu eyo embeera asobola okujaajaamya ssente nga w'olaba omukulu Kimera wazijaajaamya? Ngenda kukugamba nti omugagga nga ssente ye yagimenyekera, ng'omugagga ssente yamumenya okubanga agifuna, ngenda kugamba nti aba tagijaajaamya nga w'olaba Kimera wajaajaamya ssente. Naye bano abantu ebiseera ebisinga abatera okufuna ssente mu makubo agatali matuufu be bantu abatera okusipendinga ssente ng'akimanyi nti nina akasenge we ŋŋenda okugenda nsene omudidi gw'ensimbi ne baaba tutoobo just buba busammambiro busammambiro, naye nga ssente nze nannyini mane. Naye tosobola kuŋŋamba nti oli omuntu ayina kampuni ye nga yagitandika mpola mpola n'aba nga asobola okutoolamu miliyoni 200 ze yawa Angela n'amugamba nti twala, n'ebintu byonna n'atwalirako, n'omukyala omulala n'ayingirawo, naye n'ayera ennyumba n'amala n'atika ebintu ebibera ebirala. Ngenda kugamba nti abagagga si we batyo babeera. Era ngenda kugamba nti ebiseera ebisinga batugamba nti abagagga babeera bakopi olw'ensonga baba bamanyi bulungi nti ssente yaabwe eba ebamenya, era baba bawa ssente zaabwe value. Naye omuntu gw'olaba nga essente temumenya spending up spendings, ngenda kugamba nti oyo omuntu abeerako question mark. Era ebiseera ebisinga abamu ababa bagaba nnyo ssente baba baakola ebintu byabwe, oli n'amugamba gy'okoma okuba ng'ogabira abantu oba otwala emikisa gyabwe.
Era kyovola abantu batera nnyo okubanga bagabagaba ssente ng'emikisa egibadde egyono n'agyekukumba oba ggwe bwe wandibadde oddamu ne weeyongerako ng'ate ye munnange yabutwala. Era nze kati wano we ŋŋenda okukugambira nti obugagga bwa kimera buno bulimu okukuba mu ttooki. Kubanga sente singa zibadde nga za mikono mituufu nga kimera atunda ebyennyanja nga watugamba yandibadde tagajajamya bujajamya sente nga ye munnange wakola. Omugagga ye muntu ata spending sente. Omugagga ye muntu asobola n'okusiiba ekyemisana naye nga sorry asobola n'okusiiba enjala naye nga ali mu kubanga abalirira. Naye gwe omukyala n'akugamba nti njagala kino n'okwata n'omuwa maama sente onoga bunozi kumuti ngenda bagamba nti kimera twetaaga okubanga tumukuba mu ttooki ne ku ngeri yennyini gya spending mu ssente muganda wange eriko question mark. Abantu abasinga we batyo si we ba spending ssente. Ekyokubiri wabanga kimera omulimu gwakola teguswaza tegulimu kuyiwa musaayi. Lwaki tagamba abafamire nti munnange enkola mulimu bwe guti? Ekyo nakyo ne kinne tumanya nti kivuddewo abafamire nga bo ng'abantu ne bakkakkana. Naye nga welcome to Trending TV series Yugi. Webale kulaba webale subscribing. If you haven't subscribed muganda wange osuba bingi subscribing teka kakade anti buli nteekayo video gwe omu ku abo abasooka okufuna notification era nga bakayise customer care. Tangibwawo ku Trust Films era nga ano tubeera ku reviews and reactions. Namuganza praise nkutumiddeko Rosemary Ogambota Haula Madina Nabagala Aziza Zulaika from Iraq ne Sara Nabalala mugamba mutya bana ba mama bana ba tata.